Abantu bangi bamanyi nti Sebastian Kitayimbwa yakola enteekateeka Ssekabaka Muteesa n'asobola okutoloka mu Uganda. Naye tebamanyidde ddala nga bwe byali. Mu 1998 eyali Katikkiro Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere yankwasa omulimu ogw'okunoonyereza ebiwandiiko ebifa ku bulumbaganyi bw'olubiri lw'Emmengo era n'engeri Ssekabaka Muteesa gye yasobola okwemulula n'ava mu lubiri n'okusobola okufuluma mu Uganda. Nasaba omugenzi ye kennyini ambuulire nga bwe byali nga Ssekabaka Muteesa atuuse mu ssaza ly'e Mawogola era bino bye bigambo bye ye kennyini. Nga 27 May 1966 ku mbuga y'essaza Ssembabule Sebastian Kitayimbwa nga wa myaka 31 omuntu eyali ayitibwa George W. Kasaggira yajja n'asibira ku mulyango gwa wankaaki w'embuga ng'ali mu mmotoka ey'ekika kya Ogani. George Kasaggira ye yali omumyuka Buweekula Mubende. Bwe natuuka we yali yafukamira n'antegeeza nti Ssaabasajja Kabaka Muteesa amutumye okumutegeeza nti yawonye okufiira mu lubiri Emmengo mu lulumba olwakolebwa Milton Obote nga alagidde musajja we Idi Amin nga 24 May 1966. Olwo George Kasaggira Ssaabasajja yali amulese eggomba empenja ku mbuga y'eggombolola. Ku ssaawa nga 12:15 ez'olweggulo nga 27 May 1966 mmotoka bbiri emu ku zonga mwe mwali Ssekabaka Muteesa zaatuuka e Ssembabule era ne mmutwala mu katale mu kisaka ky'abatunzi b'omwenge we twamukuumira nga bwe tusala amagezi amalala. Okuva awo Ssekabaka twamwolekeza ekyalo kye Lugusuulu gombolola saba waali mu Mawogola. Nga tutuuseeyo Ssaabasajja namukweka wa mukadde ayitibwa Angelina Nabakooza Nnamwandu Nnaalongo. Wano baali bammanyi bulungi kubanga nnasulangayo nga ngenza okuyigga. Mu maka ga Nnamwandu baatufunira akayumba ka mutabani we eyayitibwanga Male nga ka bisenge bibiri akadiiro n'akasenge mwe baali basula ne mukyala we. Baali balina akatanda kaabwe ka miti gye baalukanga akatandaalo ebikondo nga bisimire mu ttaka. Ako ekyo kye kyafuuka ekitanda kya Ssekabaka Muteesa ow'okubiri. Nga mmaze okuyingiza Ssekabaka mu nju Nnamwandu yansaba okukakasa obanga ddala gwaleese ye Ssekabaka n'amusaba amutunuleko mu maaso era n'aleeta ttadooba n'agimulisa n'afa essanyu ate n'afa n'ensisi. Era Kitayimbwa agamba nti awo Ssekabaka yasobola n'okusekako. Ssekabaka yasiibanga mu kisaka ate ekiro n'alyoka akomawo mpola mu nju. Abantu b'oku kyalo ekyo nabategeeza nti nali nzize ku kyalo kyabwe okwekweka amagye g'Obote agaali gaagala okunzita ng'owessaza. Abatuuze nabalagira bagende beekweke n'abalunzi bente ne mbalagira bazirundire mu Katonga bwento nasobola okukuuma ekyama era tebaamanya nti Kabaka yali ku kyalo kyabwe. Ssekabaka Edward Muteesa abeera mu nsiko e Mawogola okuva nga 27 May 1966 okutuusa nga 16 June omwaka ogwo. Mu bbanga eryo Ssekabaka namufunirako omukuumi omulala Rajab Kakooza omusajja yali omutujju ng'ava mu ggombolola ye Lwemiyaga. Namulagira okukuuma Kabaka ekiro n'emisana era omulimu we gukola bulungi. Ssekabaka ng'amaze okuddamu ku ndasi kubanga yali
ye kaso mugongo nga abuka bugwe kulubiri karo mugongo wali gumuruma na yenga mazo kudamu kundasi ya lete chidozo tunonyama kuba aga inzo kufuruma Uganda na mudamu nti nja kuchisobola yambo zangabu aseka nti dalono mirensa nafu na mudamu nti yesa abasajja sirina chentia obazivuga zivuge yona jetuliba tusanza abe pampali kakuba kuba mizibe nsanafu awo saba sajja we ampere erinnya eryo mu miransa nafu natula nabe miruka Benedicto Kitaka Kabajjo ndoza yazala Mutese ya umula Felix Nsamba Kabajjo ne Benedicto Matovu saba gabo ne tusala amageza gokutusa Kabaka Mwankole Kabajjo yaino musajja yali azalwa Mwankole yaitibwanga Desiderio Robombo eyatulaga amakubo twalambula amakubo manjiko nga twefudde abaguzi b'embuzi n'enkoko nga 15 June 1906 nafuna mmotoka ya Dennis Liyombya kaawonawo ekika kya Ford nafuna amafuta eddagala n'ensimbi ensimbi no baazijja mu ggwanika ly'essaza ndoza ye Kasule eyali omuwanika w'essaza kuno nagattako ebikooti ebikadde ebikuufiira wamu ne gaalubindi nayamba za Ssekabaka awamu n'abantu be Joash Katende ne George Maro twasimbula okuva emawogola nga 16 June ku ssaawa nga 2 ez'ekiro twawerekerwako Dennis Liyombya kaawonawo ne Erinanto Mayanja obudde buba bukya nga tutuuse ekitagata motoka n'ekutuka akakono obuduuka bwali kumpi ne tugulayo emiguwa makanika Mayanja n'akasiba awo motoka we yakutukira akakono waagenda ne wajjawo ensanafu zesirabangako mu bungi mu myaka gye nnina ensanafu zeetoloola awantu wonna motoka n'esigala wakati nga tewali asobola kutuuka we twali wadde okwetegereza baani abaali mu motoka ensanafu zaabeerawo okutuusa motoka lwe yaggwa ne twejjawo ekabaali mu Kigezi waliyo abasirikale ba poliisi Abaganda omunga ayitibwa Waswa omulalanga ye Mayanja be nategeeza nti ngenda kutolosa Katikkiro Mayanja nkanji twatuuka ekabaali ku ssaawa 5 ez'enkya olwategeeza ba poliisi Waswa ne Mayanja nti Katikkiro aleeteddwa era akyakwekeddwa mu Kalitunsi ne basanyuka nnyo baaleeta omusajja era ayitibwa Mugabo nga musubuzi wa maliba ne bamusaba agira akweka Mayanja nkanji mu sitowa ya maliba ge okutuusa obudde obunaazibira kyababuukako bwe baakizuula nti obwedda gwe tuyita Katikkiro nkanji Ssaabasajja Kabaka yennyini Kabaka yatwalibwa ekiro nga 17 June 1906 n'atuuka e Bujumbura mu Burundi ku Sande nga 18/1906 ku ssaawa 6 ez'emisana yatwalibwa mu motoka ya Pidgeot gye baayitanga Bata ng'evugibwa Badru Musoke ng'ali ne Mugabo nga mmaze okutolosa Kabaka nadda naye nakwatibwa ne nzigalirwa e Luzira nga nvunaanibwa okulya mu nsi olukwe bassebo ne bannyabo ebigambo ebyo byambuulirwa omugenzi ono agalamidde ono ye kennyini yabigamba nze kennyini kyokka wano mbifunzizza kubanga mwandisuzeewo tusaana nno bulijjo okulabira ku bantu nga bano obutatiirira Buganda nga tujjukira olugero lwa bajjajjaffe nti ekiri atabaala kyekirya n'asigaddiika kubanga obota be yakwata teyakoma ku mumiransa nafe yatolosa Muteesa n'abalala bangi baakwatibwa kinajjukirwa nti omugenzi Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II yamusiima olw'ekikolwa kye abessaza kye baayogeddeko okumuteeka mu kitabo eky'ebyafaayo nga 13 omwezi ogwokusatu 2009 wamu n'abazira abalala
omwali nabano wa manga, omwami Dani Kamanyi, omwami Benedicto Kabajjo, omchala Anjeli na Nabakoza, ono Ssaabasajja yamuzimbira n'enju. Omchala ono Nabakoza yafumbanga emmere n'agitwala mu Kisaka Kabaka gye yabeeranga nga tabuulidde muntu yenna. Era ng'akukuta abantu baleme kumulaba ng'atwala emmere mu Kisaka kuba bajja kumugamba nti oli musezi. Kikutwaza emmere mu Kisaka emisana tuku kiki. Kale omukyalo oyo naye yakuuma ekyama akyaliwo. Katonda si munene. Ate nga lumu November 2016 Ssaabasajja Kabaka yantuma okuleetera omugenzi emmotoka emuyambeko mu ntambula. Buganda eno ey'omulembe omutebi erimu ebisoomoozo. Naye bulijjo tulabe ekituufu, tukirondoole ate tukinywerereko, kankiddemu. Bwe munaaba musanyusa munaakuba engalo nga mmaze okukiddamu. Buganda ey'omulembe omutebi erimu ebisoomooza bingi. Naye bulijjo tulabe ekituufu, tukirondoole ate tukinywerereko. Bwatyo Sebastian ekitayimbwa mu miransanafu bw'abadde.